Embera bwetu yabadde olunaku lw'eggulo ng'abantu mu disitulikiti y'ekyegeegwa baaniriza omubaka wa Kyaka South Jackson Kafuzi eyakalondebwa ku bumyuka bwa ssaabawolereza wa gavumenti. Ng'omubaka w'ekitundu kino, Kafuzi asuubiza okwongera okukolagana ne b'ekikwatako okutumbula ebyobulamu n'okulaba ng'abantu be bafuna amazzi amayonjo. Wabula ono mwennyamivu olw'omuwendo gwa bannamateeka abawolereza gavumenti okuba omutono. Ogende Fort Portal tuyinayo regional office eya Solicitor General erimu balooya ba gavumenti balinga bana. Bebalina okuwoza emisango egy'ekyegeegwa, kyenjojo, kamwenge, kabarole, ntoroko, kasese, bundi bujo. Kati omuntu bw'abeera bw'ati ng'alina ttambula ng'atyo, tomusuubira kubeera efficient oba kussaako mutima gumala. Asuubizza okwekenneenya emisango egiriwo wamu n'okuwandika abakozi abajja okumalawo ekizibu kino. Tugenda okukola kye bayita audit oba okugezaako okumanya emisango gye tulina egiwaabiddwa gavumenti ne manpower gye tuyina egisobola. Tumanye wa we tulina okwongera amaanyi. Ono era ayogedde ku ngeri enguzi gy'eyinza okulwanyisibwamu mu kitongole ekiramuzi. Twateekawo program egamba nti bwe twabisizza etteeka omulamuzi abeereko ne benefits ezimulabirira emyaka 15 bw'aba nga akikola ki okuwummula. Etteeka eryo tetunnalimaliriza naye tugezaako ddiisa. Tusuubira nti nno kijja tuyambako okukendeeza ku buli bw'enguzi n'obuli yake. Yepo asaba akikirira Kyaka North mu Palamenti agamba nti ensimbi za bannayuganda nnyingi zibadde zitwalibwa olwa gavumenti okusingisibwa emisango. Kyagamba nti kyolekedde okumalibwawo. Gavumenti ewaabiddwa misango mingi mu kkooti, sijja gimenyaamenya wano naye ng'emirala gitumegga mu kkooti era gavumenti n'eriyirira n'abantu obuntu n'ebitongole n'ebiriyirira sente nnyingi ez'omuwiwa omusolo. Naye kati tufunye puliida ow'amaanyi asomye era omutendeke agenda okubakana n'emisango gino era tulowooza mbw'ensimbi y'omuwiwa omusolo egenda kusigala nga artist eri bulungiko.